Abe Rachel nga wa miaka 3 tumusanza akunganya bubwe obwasigalidde oluvannyuma Kayumba mwabadde asula okumwaka omulira bannema mu ngeri y'okumusengula mu lutobazi. Enyumba ya bano ebadde mabega ga polisi yo mu Lubigi. Ono alina abaana 3 kyokka bba Kabazaala yamuddukako nga badde alina amubeesabeesa. Abe agamba ekyabasenza mu Lubigi kwali kwewonya bupangisa. Tusikwa ntubeerako muziga awo ekabojja nga okasubi tuvuddeyo ne tudde wakaliga. Nenga ye ne mukwano gwe oyo neiba bali batandika dde ekintu kyabwe nga bakola. N'angamba naye tetugenda kumalako nga tuli muzigo n'abaana bano. Jangu tugende eri ninawo ekintu kyange kye nali natandika. Tujja kukola ki? Tujja kukola mpola mpola osanga Katonda mwana akola ki? Mwana atubululira. Era ku ttaka lino bano babadde basobodde okuteekako n'ennimiro. Era bibadde ebimu ebitooke bibyo olusuku olwadde lwakatuwaayo matooke ndoza nga 8 era ge twatundako ne balusaawa twali twalimeeyo omuceere wansi omuceere batuyamba tebagusaawa naye ennyonyi zigumazeewo olw'embeera eriwo tusobola gukuuma guweddewo. Wabula oluvannyuma lw'okusaanyaawo ennyumba yaabwe n'okusenda ennimiro wiiki 2 eziyise, Abe agamba nti obulamu bukalubye kuba tebakyalina kyakulya. Oluusi tuyinza okubaamu n'otuwunga nga tuli mu kakoota n'ofumba obuugi n'obagamba tujja kufuna eddoolo ekyeggulu tujja kulya waakiri ekyeggulu. Abaana bange bano kye mbaagalako bagumu bamanyi embeera mwe tutambulira era bo bagamba nti tewali nabo babeerawo ng'ebaluma naye ng'era bagumu. Naye nga era bwe beegumya oli wagamba enjala ennuma ono n'amugamba bagenda funa emmere tugenda kulya. Dadi agenda kuleeta emmere. Awanjagidde abazira kisa okumujuna asobole okuddamu okuyimirizaawo obulamu mu kiseera kino. Abaana bano wabafunira ennyumba we basobola okubeera n'okusoma bye nsinga okwetaaga ew'okubeera n'okusoma. Kinnuma nnyo nga tebagenda ku ssomero nga bakeera nga bali awo. Kinnuma. Abaana bano tebalina byakwambala, abaana tebasoma kuba kati mbadde ntegekera mu matuuka amatuuka gonna baagasaawo egyo prosesi gye mbadde ndowoozaako yonna yafa. Tetulina waakudda ate nga abaatwokyezza buli kiseera batuwooni nga buli kiseera bajja ne batuwooni nga buli kiseera batuwooni nga nekimalamu amaanyi. Tukitegedde nti n'omwana waabwe asembayo nga wa myaka 3 alina obulwadde bw'emmeeme era nga beeraliikivu nti singa tafuna bujjanjabi embeera ye eyinza okusajjuka. Eno ey'owaggulu wano wamanyi oggwamu ne wagwiramu ddala etero kikola nga ne wansi ezze asobola okugenda okuba ng'agenze nga ku kkoti n'avaayo ng'ekyenda kivuddeyo kati kimuleetera okuba ng'ayisibwa bubi ng'omwana naye ate ne tusigala nga ffe tetulina kyakola olw'okuba nze sirina busobozi obwo. Omubaka wa Nnaka wa East Ronald Balimwezo ayagala Paalamenti eyitibwe eteese ku nsonga z'abantu abaagobebwa mu Lubigi. Nagimuwandiikidde nga tusaba Paalamenti etuuze olukiiko olugenda okukola empenda okulaba nti ensonga eno egonjoolwa. Ekyokubiri neza Prime Minister ng'akozesa obuyinza bwe asooka ayimirize nemu ebikweko tubyekola n'okumenya amayumba tumale okutuula tutegeere tugenda kupulaninga tutya abantu bano kubati tutetolinga olaba n'abanoonyi b'obubudamu tubanoonyeza ow'okusula kati bannayuganda batalinawo wakusula tugenda pakola tutya. Akakiiko ka Paalamenti akalambula ebitundu bya gavumenti kabadde kasuubirwa okutuukako mu kitundu kino olwaleero okwekenneenya embeera abantu nga Abe gye bayitamu. Raymond Tamale, NTV Akaongezi.